kandi agadde kati omukazi nga yayenda ko yatunda ko nga yakola atya yatunda ko ngabola wa bad black okay bad black ambabuti ale so balamusiza mwina abanda ba eranga ngoye bana mauli okunonya abagala ebikwata ku familia yange babijewano eno state of the nation yesembayo sala muntu kunonya nga ina chambuza babisanyi kwani katika la katawoka buterefu lwasa tutandikire wano mwaka mulamba na kusanga mu exclusive noga mamwezi zo mwaka mulamba ne angel ate ne muvayo nga musasise buzibuche abibao kati bajja kunda ba kozi ndi muganda oli muganda jake kofira bakola nice aha buzibuche omukazi yagalo kugenda nemuleka na agenda sola muita sola mukubira simu kubanze muteekamu bwemanze muteekamu zo mtu kwenteka musimu gairira omuteekamu sente nga meka enjo obola badala wamuteekamu sinza kuzogera kubanga okutwaliza wamu wakati mukwagalana sente si kikulu. But enje agamantino wali omansa sente ngo gendo sigabira abantu abenja ulo neinga yabira mwavu akulimba kadi wabali mwavu go mukazi omwavu bwato wafarana agamba omusango onyirira ebyawa ejo kanjire kasija kuchiddamu obufumbo buno obupima pimotia bwakuyisa butia ngatitunda tuka kuchaba ula Ufumbo wampisa bubi kubanga naloza ntifunye umuchala anafumba okumala ebbanga lya myaka kubanga asatu neno mwako kuguweza lwali lutalu buzibu kyo bwali mwako ogwo lwasa obuzibu bungi yabo yabimanyi enjo naye akulumiriza nti obwenzi ettamiiro byebimu kugwe ebitatadde ntakira ebyakuviirako wanji akulimba nti waddanga bucya ng'ate ogenda buziba ng'amakato gawabudde negwe ani akulimba ebyo kiki ekyatabula kinyonyola abalaga tewali kintu kyonna naye omukyala yafuuka bufuusi n'ava ku mulamwa adda kubirala abakyala babimanye babikola bulijjo yakyuka bucyusi ate namugobako tewamugoba samugoba yakera kumakina abamba sali wonna gye nali ne bankubira nti madamu teyakomyewo jjo ne leero nimanya nti agenze ne sikuba agamba mu bigambo biye agamba nti nno oyina abakazi bangi nnyo abamu balina mbuto ate ye nga tazaalanga kati waba tazaala zinga n'okufuna embuto owaye bwemafunye omwana ngaayagala kuzaala ate yatazaala mukolere ki omwaka mulamba lwaki teyakuzaalira Diana yamala emyaka etaano lwaki tebakuzaalira abaana bano ebyetaago bibuuze ye obuzibu buli ku ki ebintu byokuzaala ebyo byetaago bibuuze ye baleka baba bakyalya bulamu ndowooza tugende ku kirabo kye wamuwa ekyokwanjula lwasa wamuwa makekis empya kwayogerera ebigambo enkumuliitu wabula emmotoka eyo kigambibwa mbu baagisika abantu abaali bakubanja era ne yeegulira emmotoka kituufu nga sente aziggyewa ne yeegulira emmotoka nga sente aziggyewa yakola mu kirabu yo bwe kakati kati kankubuuzi wakagula mmeka eyo mugundi gyokola eyo mu alikaati eyo gundi wakagula emmotoka mmeka mwenga mukirize ebyo mu abantu abakulu kyeki aba ku motoka gye yamuwanga ekirabo mukwanjula ate motoka emotoka yali tajagala ngaayagala mpanvu bu netudisaidinga tuddemu aliya era kigambibwa omwami kaaya eyakuwa omukyalo ono era naye emotoka pasola gye wautwale gano ku mawulire tera nayo baagisika lwasa emotoka zino zijjayo ku mabanja oba uzijjayo lwa myerago olumala ne bazibajjako aga kankubuuzi oba bakimanyi nti zikwatibwa oba bampa zakyo
baba bantu bakolagana baba bantu batunda mabuto kabona bakolagana baba bampazaki obuzibu n'abakyala bo rasa obuzibu n'abakyala bo buli kugwe ng'omuntu oba buli kubakyala boganza because to gomukati kuba nayo uliriza kato gomukuba na Uganda kati abatawangaza bufumbo n'ofuna omwana enkya ompya era ensi yonna ekimanyi togenda weza naye mwaka buzibu buli kubani kati gwe biki byoyogera nga nina omukazi ali mu myaka asatu ng'afumba mukazi wange w'empeta ali mu myaka asatu oyo ye nga takyafumba wuwo takyafumba wange atya mumaka gange genda yola watu omusange we masajja genda yola watu omusange lwaki toli musajja musiraamu fena tulina enzikiriza ez'enjawulo eddiini y'obusiraamu egamba abakyala bana naye gwe n'abana wabayita faza tojja kunenya gwoli faza onenyoonenyo gaani omukyala gw'owasa mu myaka gy'ekyenda embaga yanoba omukyala we Masaka Faith yanoba Diana Nabatanzi akoleseewo Angel gwe waakaleeta akoleseewo ky'ogamba obuzibu buli kwabo bonna oba obuzaabuza bantu omukyala gwe nawasa mu myaka gy'ekyenda oba 89 akyaliwo era waalya ali mu maka gafu kigambibwa yakuma divorce ensonga lwaki bano bonna twebakuba mbaga okoma mu kwanjula engeri y'okwanjula gye kutalina limit ebyani abigamba baba bawugulavu nga tebategeera abakyala golooza bw'omusanga n'omumanyira emyezi esatu oba ena oba omutegedde ennyo nti ategeera lwaki gw'oba papira munaye ekyo kyekibuuzo ekituufu kyewandibadde ombuuza oba olaba ng'amutegedde ng'omumazeeyo naye wa balina obukodyo wejjusa oggwa ne Angel Mulaavu sajjusa era nanyumirwa ebbanga eryaliwo ettono omukyala agamba nti abaana b'ewaka bamuyisa bubi nnyo ne batuuka ekiseera nga tebakyayagala na mmere gy'afumba era ensonga lwaki watowa mbu watowa oda ewafuluma eggwanga lino nti taddamu oyingira ennyumba ya mu maka ago kituufu kati bino mbikubuulira nga mbyogerera wano ku TV Angel talina mmere gye lyanfumbidde kanfumbirangako ku mmere olira bibyo kugamba tanfumbirangako mmere ate n'ekirala abaana obbuga n'okuyingira ewaka sinze ani bamugamba ebisumuzo tebiriiwo naye nga buli kimu kyaliwo obuzibu bwali kubaana oba taata kulagira nze saalagira kintu kyonna kuba saaliwo saalagira bwoba baagala mama waabwe bandibadde baggulawo ne bamuwa ebisumuluzo nze ke kabonero ke nalabye abaana tebaagala ono mukyala ke kabonero ke nalabye lwasa oli musajja muganda nganze wewawo omuganda baga musajja tabalirwa nzaalo paka waayingira ettaka naye oli mubaana abamekera ekigendererwa kyo okwagala abaana bano kibaki obwo bwe bulwadde bwe nnina abaana batono nnyo ate nga njagala abaana bangi bali bameka balinga 17 ate njagala abaana 3 kati nze simanyi gye ngenda kujja balala olinayo mwannyokeeyo nga tonnambuuza mwannyina nze wange bano bo abaliwo lwaki bo bakulemyo zaalamu tekabanga akatambi ketwala bakaalikako ak'ekibogwe ate abaasooka nabazaala ntya mbuulira kyoga sibange sebo abaasooka sibange obadde mu bufumbo ne Angel naye ng'era obadde mu bufumbo naye ng'era oyenda ku Angel yensonga olw omukyala amanyiddwa nga Safina ali lubuto obudde buno asuulirirwa kuzaala ani Safina omukyala oyo mumanyi omuyita otya omukyala oyo mama wa mwana wange alina omwana wange kavubuka kali oba mupitu za pitu nakazaala mukyala oyo amaloboozi gaavuddeyo nga galaga nti ekikoosi ekitaagaliza Angel obufumbo buno baali baamugoba dda mu maka era nga naawe gw'omukubakwabawa agiwa omuliro amaloboozi ago wagawuliddeko era nga gwe omusajja omukulu ow'ekitiibwa gwe baafunye yabadde mu ffere simumanyi simulamu wange
simukazi wange muyaye mufere nabundenga yogera.